Banaye tulabidde ku Vanessa, banaye tuli mu kunoonya mwana eyamulabako yenna, banaye tutegeezeeko. Yabula lwa mukaaga. Twegatteko banaye tunoonye omwana. Omwana abeera awo, yali ali wano wabweru. Omusajja omu yali ayambadde bulaaka ng'ali mu mazzi muno, yali anaaba mu maaso. Omulala ayambadde omujoozi gwa red ng'ali wano waggulu. Kyava ayita omwana abeera awo n'amugamba, "Maama wo gy'ali mu nnyumba?" Nti, "Maama wange gy'ali." N'amugamba nti, "Jangu tugende nankuwadde." Bamugamba nti, "Jangu onone amatooke ga mama we nankuwadde." Omwana n'agaana. Omusajja omu n'asigala mu luzzi muno, yali anaaba amaaso, era yambala omujoozi n'atambula ng'adda eri ewaffe ewaka we tubeera. N'amala n'akomawo n'asanga munne wano nti, "Omwana yaŋŋambye ye weeyako mu bbalaba nga bali wano ku luzzi, kuba oluzzi tuli kumpi nnyo, ate ekkubo liyita mu maka gange gennyini." Kati kyesimanyi nti oba bwe baava wali, bwe baatuuka wali owange gwe baalimba, kuba nabuuzizaako nga muguno. Kikulu. Aye, twongere okunoonya, twongere okunoonya. Ejja omwana wa munno yatteemu. Sikama amafolini toyina. Honorable, honorable agudde. Ensiko, eh? Tusambe ensiko ate bannaye nsaba, eh? N'abantu bennyini betwekengera bamanyi nti mumwekengera naye tutuukeyo, eh? Mubasamize kyemanyi nekuno kuliko abasamize ku kitundu, nabo tubatuukemu, buli wamu tutuukewo, eh? Tulina omunoonya mpaka. Okuva ku lwomukaaga omwana lwe yabula, tunoonya, tunoonyeza omwana, naye omwana abuze. Tuba tutambudde okiro kyakwesako olwo lwomukaaga, twanoonya, omwana abuze, kuba yaliko ne muwala wange. N'agamba muwala wange, "Mpaako ku ngatto." N'amugamba, "Peshe, mpa ku ngatto." Peshe n'amuwa engatto. Kati Peshe bwe yamuwa engatto, Peshe n'adda ewaka. Tetwamanya oli oba ye yali alagawa, naye okuva ku lwomukaaga tunoonya omwana mpaka kati tetunnamufuna. Tugezezaako buli wamu, tuyisiza ku bizindaalo, ku poliisi yonna na tugenzeeyo, naye omwana tetunnamulaba. Mwana muto, myaka 12. Tuli mu kunoonyanoonyaako tulabe, naye ennaku zigenderedde, tuli mu bweraliikirivu, tumanyi naffe kiddako. Tusagudde ensiko yonna, tetulina. Lwa mukaaga wanze namuyitako, nali ngenda ku VB ku ssomero, ne muyitako awo ku ssaawa nga 11. Zaali 10 nga nyambuka ku ssomero genda ku VB y'abaana, ne muyitako nga mulaba awo ng'ayimiridde, naye we nakoma omulaba, nagenda okuddamu owulira nti yabuze paka nakati. Kono bwe muti ne mujja eno. Kansala, nze wanneeyamye. Era gwe. Eh, yitawo mpola mpola. N'obuuka tokolinnya awo tojja. Mujje, mujje tuwenjeko wano tulabe. Tujje wano. Abaayi abakulembedde. Bane, mujje tunoonyeko muno. Eh? Kati toyinza kumanya. Eh. Onoobuukawo wano wafooto. Kono bwe muti ne mujja eno. Kansala, nze wanneeyamye. Era gwe. Eh, yitawo mpola mpola. N'obuuka tokolinnya awo tojja. Mujje mujje tuwendyeko wano tulabe. Abaayi abakulembedde. Bana mujje tunoonyeko muno. Eh? Paka toyinza kumanya. Eh. Onoobuukawo? Wano wafooto. Olwo pabiri mbadde mukuweerezza. Mbadde nsasula oli wakakopo. Omanyi nga nze mbadde muvuddeko. Mujje tukebeko. Paka omuntu obutwalire mama pesha. Yangu okome. N'ekidiba ku Sande baasiibye wano. Eh? Tetwawengeza naye Mujje muli basajja mujje tugole mu. Era nga ensangi zino tubadde tuwulira nga okusinziira mu mawulire ag'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo nga abaana bwe bawambibwa tebakomawo bazadde baabwe, abamu bagenda okubazuula nga battibwa basuulibwa eyo. Kwegamba nga ebibonyoobonyo bingi nnyo ebitiibwa ku baana ababuze. Noolwekyo naffe tuli mu bweraliikirivu wano nga tugamba tetumanyi kiki kituuse ku waffe wano, naye tujja kusaba era n'oyo yenna ayinza okuba ng'ali eyo nga yakuumye omwana ono, bambi omwana mute oba muleete ku poliisi wano e Bulenga, muleete ku LC, omwana akome mu maka g'abazadde baabwe. Mpoziko n'ekirala kye tubadde tulaba ku kitundu kino, ku lunaku olw'omukaaga lwennyini tulina cases nga 5 ku poliisi ez'abaana abaabula mu kitundu kyaffe kino ekya Bulenga. Kati tulaba nga obweraliikirivu bungi nnyo bwe tulimu. Omu yabula ku Sande, oyo yasobola okukomezebwawo akawungeezi, bamusobola omuzuula, naye kati owaffe yabula lwa mukaaga. Obweraliikirivu bwe tulimu. Ssebo ne bannyabo. Amannya mpitibwa Bulega Jonathan, nga ndi muweereza wano okumpi bagiyita Miracle Healing Center International, ekkanisa gye mpeerezaako, era nga ndi neighbor w'omukyalo ono eyabuliddwako omwana ayitibwa Kitiibwa Venisha. Tuli mu bweraliikirivu bungi nnyo ku lw'omwana ono, kubanga ziri kati mu nnaku 4 okuva olunaku lwe yabula olw'omukaaga. Twatandikira buli kiro ekyo okunoonyereza ku omwana wa gye tusobola okumujja, naye ne tulaba nga tetusobodde kumulaba. Okusinziira nti emyaka gy'aliko gya muntu ategeera, twagamba nti oba wanaaba alina gy'asuzeeko aga mikwano gye, nti oba oli awo anaakomawo enkeera ku makya, naye twesanze ng'ennaku zituyitiriddeko obungi. Tutambuza emizindaalo, tukubye posters nga tetunafuna kubeerwa, tetunalaba mwana wa waali. Era twebaza nnyo ababukedde okujja mu kifo kino. Tukkiriza nga omulanga guno era amawulire gano nga gatambula n'ensi yonna, tugenda kufuna okubeerwa. Kyetuba tusaba Kitiibwa Venisha, oba ng'oli eyo olina we weekuumiddeko mu kutya, bambi komawo ewaka, bazadde bo bali mu bweraliikirivu bungi nnyo. Yamba maama wo, yamba taata wo, basobole okukoma, basobole okubeera nga emitima gyabwe gidda bujja. Tugenda kusamba ensiko buli wamu, buli wamu, buli maka tugenda kugakonkona okulaba nti tuzuula omwana waffe. Tetugenda kukikkiriza, naddala sigenda kukikkiriza mu kitundu kyange. Nsigale ndi Ssegawa Robert, kansala Bulenga ate ssentebe w'ekyalo kino addako. Ebintu bino tubadde tubiwulira mu bitundu eby'enjawulo nga abaana babula, abazadde ne babasaba ssente, abazadde ne bawayo akasente ke balina katono ne bamaliza nga abaana babakoze ki n'okubatta babasse. Tusaba owaffe bambi temutuusako kintu ekyo, musaasire omuzadde, musaasire maama we, bambi omwana mumukomyewo. Omwana talina buzibu, omwana muto akyasoma, akomewo mu bazadde be, kubanga abazadde bambi bali mu bweraliikirivu bw'amaanyi. Ate era nkubiriza abaana bannaaye, ensi eno yakyuka, ensi nzibu, omuntu yakyuka, omuntu kati tutya wa muntu munnaffe okusinga n'ensolo. Bannaye temwemanyiiza omuntu nga tomumanyi, tomulabangako, ne bwagamba nti jangu nkuwe swiiti, kubanga babawa ebyokulya, mulya munywa. Eh? Oli ne bwagala jankuweeyo olukumi jankuweeyo, tokkiriza, tokkiriza. Eh? Abaana mbakubiriza kino kibe kyakuyigirako, temukkiriza muntu yenna babuzaabuza nti jankutugogereko wano, jangu okole ki. Abafere bangi nnyo, ababbi b'abaana bangi nnyo. Wano bwentyo erinnya Segawa Robert, honorable councillor, nkiikirira abantu b'e Bulenga A ne Bulaga A mu myuka kiseera 3. Nnaku njereere mu kitundu kyange kino ekya Bulenga A. Twabuliddwako omwana olunaku olw'omukaaga ku ssaawa nga 2 ez'ekiro. Mwana muto, myaka 12 awo, mwana muwala. Okuva ku lw'omukaaga mpaka kati tetunnamulaba. Nze nabadde mpita ayita ku mikutu gya WhatsApp nensanga ekifaananyi nga balanga, kwe kujja ntukeko mu maka gano omwana wazaalibwa. Naye nkubiriza bannaye, ekifaananyi kino nga bwe mukiraba ye mwana eyatubuzeeko. Yenna eyamulabako, tusaba yenna eyamulabako bambi muleete ebulenga ku poliisi, omwana adde mu bazadde be, kubanga nga bwe mulaba maama we ali mu nnaku ya kitalo, talya teyeebaka olw'omwana we, ate nga ne taata we yamuvaako nga omwana akyali muto. Maama n'afuba okutuusa wamutuusizzaawo. Kati ndoza mukuba mutuuka, nze ngamba okudda wano, ono omusajja oli gwe bagamba kalimbi bw'aba yakalemwa, ayinza okuba ye yajja n'alimba ono, kuba akaana bakagamba mujangu genda nona emmere ya maama we nakuwa. Bwe bagamba kali ne kamugamba nedda, siina gyetaka. Nze ngamba bwe yalemwa oli. Tuli mu bweraliikirivu olw'ensonga nti twawulirako bino ebibadde Empigi ku lw'e Masaka, omwami yasaddaakanga ki abantu. Kati naffe mu kitundu kyaffe tuli mu bweraliikirivu, tumanyi naffe omwana waffe naye ayinza okuba ali mwolwo olugendo lw'ebyo ebintu by'oyo omusajja. Naye tusaba gavumenti, omuzira kisa yenna yenna, baminisita bonna bonna bonna, tetwogedde ani, tetwogedde ani, naye batuyambe, batukwasaganyizeeko tusobole okufuna obwenkanya, tufune omwana waffe. N'omwana oyo atukwatako, kuba nze nasemba okwogera n'omwana kwolwo baali bava ku luzzi ku lwomukaaga obudde obw'olweggulo. Omwana nali ntudde ku lubalaza awo ewange ng'agudde ekigwo, ng'agudde ekidomola, ne mubuuza, "Venisha, ate obadde ki? Lwaki muyita ewantu eyo nga wali wabisi?" Ng'agudde ekigwo ava ku luzzi. Kwe kusembayo okumulaba kwange, essaawa zaali 12 gwambuka mu ssaawa 1. Tengenda okuddamu okuwulira nti akoze eki, nti tebamulaba, nga bano bajja bamunoonya, bano banne bamubuuza, tebamukola ki, tebamulaba. Kati nze ate enkeera ne ŋŋenda okukola, ŋŋenda okukeera okukola okukomawo nga bano baŋŋamba nti omwana yakoze eki, yabuze. Kati okuva olwo era jjo, okuva jjo tunoonya mwana, nakati tetunnakola ki, tetunnamulaba. Kwegamba tuli awo mu mbeera etakola ki, tetumanyi oba omwana waffe musaddaake, oba bamututte, oba bamukoze eki. Omuzira kisa yenna yenna amulabyeko atuyambe omwana asobole okudda. Maama we ali mu bulumi. Kuume waka nzija. Kitaawe yafa yamuleka alina emyaka 6. Kitaawe yafa yamuleka alina emyaka 6. Simanyi mwana wange gye yabulidde, kuba nze maama, nze taata yamuleka kyali muto, kuba myaka 6 nze ntoba naye, naye simanyi mwana wange gye yalaze. Yenna amulabyeko zaabwe ng'agenda ababuuza, nga bonna bagamba omwana tumumanyi, naye n'abagamba nti ani eyamulabyeko, nga bonna bagamba bakoma mulaba lwa mukaaga, tetunaddamu kumulaba n'essaawa ya leero. Simanyi omwana wange oba bamututtewa, oba bamututtewa, nange simanyi, kuba nnoonyeza paka we nnemereddwa n'ensalawo nzirukireko mu bamawulire. Yenna amulabyeko anyambe, nyambe, kuba simanyi mwana wange gye yalaga. Omwana namuleka bagenze ku ssomero ne bakomawo bulungi, kuba bonna bantu babalaba nga bakomawo. Naye omwana gwe saakuba, gwe saayomba naye, kati oba omwana yatidde nti maama agenda kunkuba, namuleka agenze ku ssomero. Simanyi mwana wange gye yalaga, simanyi oba abo be baŋŋambye be bamulimba ne bamutwala, simanyi. Namulabyeko, nsaba ku buyambi bwammwe, simanyi mwana wange gye yalaga. Nsaba ku buyambi bwammwe munyambe. Kuba omwana wange adde akyali muto, myaka 12 yagiweza mu January, simanyi wa gye bamututte. Nsaba ku buyambi bwammwe. Omwana oyo abeera wali eri. Yagamba atya? Wabeera wali wansi. Kati jjo we yavudde ku ssomero, ndoza maama we n'amugamba nti omwana talabika. N'ajja n'asanga kano eno wano. N'akagamba Venisha temunnamulaba. N'agamba waliwo abavubuka babadde babiri, ng'omu ali mu mujozi gwa red gwa Arsenal, ng'omulala ayambadde bulaaka naye ng'ataddeko enkofiira, bonna bataddeko enkofiira. Kye baava bamugamba mbu mwana gwe maama wo gy'ali mu nnyumba, nti ye gy'ali. Nti jangu tugenda onone amatooke ga maama wo. Kyava amubuuza amatooke ga maama wange gali ludda wa, n'amugamba nti gali Nankuwadde. Omwana n'agaana. Nti omuvubuka eyali ayambadde omujozi gwa red n'atambula ng'adda eno. Eno nga gye tubeera. Kati olwamala mbu n'akomawo n'asanga munne ku luzzi, kati akaana we kabaleka ne kayingira. Kati omwana we yaŋŋambye ne nfuna ekirowoozo nti oba ye bwe baamulemwa ne bajja ne basanga owange, kuba nali sinnadda kuva ku mulimu, ntuuka ewaka zaali ssaawa 2. Nsanga emmere gye namugambye eri ku kyoto naye nga ye simulaba. Ne ndowooza ali ne banne naye ne mubulwa. Kati omwana bwe yaŋŋambye ne ndowooza nti bwe baalemwa ye, engeri ewaffe gye wali nti we wali ekkubo eriisa abava ku luzzi, bwe baalemwa ye oba bwe basanga ono ne bagenda naye, kuba okuva olwo tunoonyeza omwana, omwana abuze. Tunoonyeza buli wamu, omwana abuze. Tutimbyetimbye ku bifaananyi, omwana abuze. Natuuse n'okugenda ku ssomero ne basimbisa paleedi, kuba abadde asomera ku St Maria Goretti Ssumbwe. Kyakumeka. Abaana ne ngasoma mu P5. Abaana ne babayita ne babasimbisa ne paleedi. Atulese wali ku dduuka nga tulina bye tugula n'akkirira ewaka. Mbadde njagala mpe engatto zange. Kati awo kwe kuvaayo mu ffumbiro ne ntandika omubuuzaako wano mu banneiba. Wano okumpi n'ewaffe waaliwo okwanjula, ne tugendawo ku kwanjula. Ne nsangawo waliwo omuvubuka bamuyita Katamba, n'aŋŋamba bazzeeko wano. Ne baŋŋamba baagala kulaba ku mugole, naye omugole abadde mu nnyumba. Tebabazizza wadde eddakiika 10 ne baddayo ewaka. Sizzeemu kumulaba, kuba tebakomyewo wano. Bwe twatandikira okunoonya omwana okuva ssaawa nga 3, ne bukeera ku makya. Bwe twamunoonya ekiro kyonna n'atubula ne tugenda ku poliisi. Ne bukeera ku makya ne tumunoonya n'abula. Ne nkubira mukulu we abeera ewa kojjaawe. Ne bamunoonyaako eyo ewa jjajja wange ekyebando, nga ndowooza gye bayinza okuba oba gye yalaze. Nga taliiyo. Ne nkuba mu basenga we waliwo abeera e Nateete. Nga ne wasenga we taliiyo. N'essaawa ya kaakati senga we buli kiseera nkubira essimu nga omwana wamulabye nga mugamba nedda. Ne tunoonya buli wamu gy'abaana batambuzaako ekizindaalo, tutimbye ku bifaananyi, naye omwana abuze. Aliwo akaana akabeera wano ku luzzi. Kaŋŋambye waliwo abavubuka baali babiri abaasooka ne bajja awo ku luno oluzzi lwe tukimako. Namutebi ani? Namutebi Sharon. Namutebi Sharon. Oli mutuuze wawa? Ndi mutuuze wa Bulenga. Nga nabulwako omwana wange. Nga nabulwako omwana wange ekiro ekikeesa olw'Essande ssaawa nga 2. Namulekawo ng'agenze ku ssomero ku Lwomukaaga. Yalinayo ebibuuzo ku Lwomukaaga. Ne bagenda ne munne ono okukola ebibuuzo. Ngenda okutuuka ewaka ssaawa 2 ng'emmere gye namugambye okufumba kweri ku kyoto naye nga ye simulaba. Ne mpita banne baali mu nnyumba ne mbabuuza nti Venisha aliwa? Ne baŋŋamba nti abadde awo ne baana ba neighbor. Ne nnyingira mu kiyungu ne ntandika okufumba enva. Ngenda okulaba omwana wa neighbor ajja amuyita ng'amugamba Venisha, Venisha mpa engatto zange. Kyenva nvaayo mu ffumbiro ne mmugamba Venisha omunoonya, naye mbadde mmanyi nti Venisha mmwe muli naye kuba banno baŋŋambye nti mmwe muli ne Venisha. Precious wayozezza engoye n'akoowa n'azirekerawo Vienna. Tetwamulabye munnaaye tunoonyeza na kati tetunnamulaba. Era nange bwe ndowooza nti waliwo eyamutwala. Bino bino omanyi batera okutwala abaana abakozesa obwabusigaalo. Obanga mwemu eyamulimbalimba n'amutwala simanyi. Paka waliwo eyamututte. Tetunnamulaba tukyanoonya. Waloteyo emirambo. Tutambuza tambuzako ku bifaananyi. Kati njagala tumuteekeko mu mawulire ga Bukedde tulabe. Kale. Zaamu kikunkulu. Laba ne bannayuganda.